Senga sidio chali yao. Nina video nga luwireti yabayo na posting anagamba people power njikoye bojuwagira tufuna mirimu bojuwagira bakugoba buli wamu tebalina mpisa. Yali afunyo omusajja. Owa NRM yali amuzi. Wala video mbakuzira wano lwaleero. Ngajega nanga kama people power temina je mulaga. Gayi namuchawa gwe obadde wano otoliwo. Tupule gayi yagendanga ekyanja bagambyewa jeyaberanga mu 2000 vetandise ewa kandi kyo wanesimu yange endala nkulage yaberanga ekiragayi ng'agenda omuzimira mu nnyumba ne bafulumya akaana kagende kati oyo gayi yali amuzina at that time nga gayi wa NRM. Senga asidi. By the way, Louis Light. There is a specific part. Je njagala bulungi katuddiremu yalina omusajja waaki kanka baddiremu senga asidi Louis Light asano kola we bati senga Louis Light asano kola bwati ulira Anji? No. Wait, come up. Akapati ko musajja. Gayi yaliwa NRM yali amulya. Gamba NRM. Awonava mu people power. Awonava mu struggle. Tankubulye senga asidi. Oyo mwana bana abantu abatamanyi kye bagala basiru. Ulira. Share this guys. Yakugamba mbuno MT. Yakuganga Prado nga bwajabere emmotoka wabweru paka gayi wagenda. And then time reached. Gayi n'abanga janga nyumba ya Lubina wemezimira nga n'omwana mwasenga. Oluusi kafuluma banga bakagobyeyo. Lumu Jeff yabasinga bali muzimira mu ddiiro nga n'omwana waali. Jeff n'anyiiga n'anoba. That is why yagamba tata Bolyenge bwanga atema kyatwala. Nigga got this mutambula ayogera yekka. Nontanti. Oyo MP yaliwa NRM. Omusajja avuga pajero akuzinira atya mu ddiiro lyo. Omwana we n'omufulumya kabalaza. Wachi mufuniranga hotel overload. Omusajja nenda senga asidi honestly omusajja jati nakuzinira mu nyumba yo nga mulimu n'omwana wo ng'avuga pajero. Bannange struggle is not sexually transmittable. Iye. Nze Louis ali kudduka ku kyalo kyonna senga asidi agamba abantu ntino gwe wansasula nze tumuvume. Ningamba Louis alowooza wa muwendo nnyo soko bulire. Ningamba Louis alowooza wa muwendo nnyo nti somebody can invest money to fight her. Neda pressure. Senga. Ne comment section yonna. Senga. Wasasudde pressure avume Louis Light nawe wasasula yo omuntu avume senga asidi. Ali no guy alekanire nnyo abantu simumanyi bamuyita Lupareria oyo atunda amataka. Gossip guru, it is okay. Ate wagamba senga asidi munakutakola kati sente zisasula abantu azijja. Mbo I am a fake friend. I had to side with her. Mu byakola. Jeno nagamba senga asidi yakozesa pressure omulalo okulwanisani Louis Light. Ningamba singa nali mulalu nandi wagidde Louis Light kubanga Louis Light byakola bya kisiru nedda Louis yange kibyantuusa okumuwagira. Ogamba ono omukyala ddeno. Kwegamba akakampi akalinga akatutu akataoma. Omutasayidinga naye. Ngagenda mu inbox yene mugamba Louis Light ani gomanyire okwani following wandi block nze obola banga binayogedde byakunyiziza ni gwani following abo. Yakujeko follow olwale. Nagenda kuba mu bantu ba following nga sibonze mu following cha following back. Nanyena mu inbox sebolia.
Ati baloza. Olina kunkoko olya. Mbwe pressure ali money minded anonya sente zimumalamu. Esente singa zali mumalamu singa waneno nsiba nkubo luseke. Yatwala emitwala 5 nga Lubega amuzinye. If you are money minded, isn't the father minded? Msoke msirike. Kande muko mlondi gumu yakola atya? Bakwata mwami Lubega. Ne bamutwala ku police. Ne bakebera omwana. Ba rapinze. Ng'omwana yagaziwa dda. Owulira? Lubega n'akwata essente. N'aziwa taata kati ye taata. Essente bwali muwendo kyogo. Yamanyi ebiseera. Emitwala 5? Mbu 5 oba of that time. Tusoke tubereko ne moment of silence. Tusobole okubanga tu processing ekintu ekyo. Tata we ye atali money minded lwaki embuzi ya muwala we kambuze kati Jeff waberanga awasa Luwi embuzi Lubega yagitwalayo obeera Jeff nedda oba abaana basengawe ni mama senga asidi umwana we bamukulonsanya natafuna defistula ade nokubleedinga nga mukazi mugumu. Omanyogo omwana muto omuyita mubasa omutwala mudwayo n'avunda n'okuvunda. Obeerawa. Obanga yamukuba bukubi lugalo. Olowooza ojjukira wano nga agamba mwina zikandida madamu yavundavunda embugo bamutwala mu ddwaliro mukeberakebera twapuleyinga interviews wano tewaliwo. Ante obuzibu bwanina n'oyo mwana ayogera kasasiro mungi ate nze olulimi lwa kasasiro sitera lutegeera so ebintu ebimu bivaako. Yazaala n'okuzaala omwana like omwana n'afa that bitch gave birth to a still baby nga tannazaala boliyenge. Kanzije senga asidi. Yamuzaala mu muvubuka ayitibwa Yunusu. Bano bakajja pressure yakajja. Ati lino okubanga nkutegeera bano obuzibu bwanene abali mu comment section balina akatala kangi kansoke ne galide. Wangi? Leka playing. Mazima. Louis bisexo come here. Yes. Louis bisexo tapping a screen. Bisexo. Atenzo manyi sengaside ekintu ekisinza okunyeza ku luwiraiti. Ali ku nnumba anombira mu bibinja. Ningamba laba abantu banjogerako nabo baddeno. How can you talk about pressure nga you're discussing pressure with deno? Ekitegeera ekintu ekyo akukaba kamanyi. Abantu batusanya omutindo bannange. Niba musiga nsimbi bonna bagambe pressure abalayisi babyeri bakwogerako. Chip talk. Ekitegeera ekintu ekyo. Tetugenda kukikkiriza. Pressure tata waluyo omulabyeko yembo afaanana. Mulabye bulungi nnyo nenzijukira akagambo ke yayogedde mbu I don't date cheap men. Nentunya tata we ningamba your father is very expensive. Ogusolo kwa tata waluyo bangu kusindikire. Bannaye kyemunsindikira ebifaananyi bigenda kundiritira biroto bya ntiisa. Yes. Ndako playingire Louis omwana eyafanga takali. Tata we yakwatako ne kumulalu yebakako n'omulalu. Tata wa Louis yazina omulalu. Atamidde. Maama weereza eggwanga. Kakati taata bu video ndowooza bwe mbukutereddeko bulabi. Kandabe. Yazaala mufu. Era omwana ku myezi 7 n'alugabira omutu. Na maaso. Kakati senga. Nga tukyali ku ekyo. Oyo omukyala simanyi luwiraiti kati enaku zino yeeyita luwiraiti naye amanya ge tumanyi ffe malala.
TikTok eno. Oyo luwiraiti aina mukwano gwange aina brother we balinga bamuyita Yunus. Mpulira Era Yunus oyo luwiraiti yagenda n'amusiba olubuto ne lukula mpaka ku myezi 7 n'alugabira omusajja omulala. Naye omanyi Katonda waatalya paani. Omwana n'agenda n'afa. Era Yunus kyamuyisawo. Omwana n'agenda mu depression lwa kumusiba mwana. omwana yafa. Eshageza luwi yazaalako omwana omulala nga tannazaala ono. Yafa ki? Iye omwana yafa teyakaaba nakaaba. Yazaala mufu. Yazaala mufu. Era omwana twamuziika ye Kayunga. Mu bitundu bye ng'agenda e Kayunga eyo. Bana senga asidi. Abantu nga tebanakwasamira abantu basoke bekebirimu. Wano omwana yadde agamba senga asidi malaya alina abaana simanyi bameka mu basajja bameka. Ngoyinza ogamba yeeyo omusajja amusoseeko ebiikira Maria. Pressure obadde okimanyi. Taata Boloye is a different guy. Ate byatandikanga ebisaga wano nga bayombye ne Biba. Biba n'amugamba. Jeff si azaala Boloyenge. We laughed about it. I was like, naye gwe pressure kankubuuze. Bw'obeera n'abagereka we opozi mukazi wo bamuyitani? Basma. Muyimbi ki omusajja gw'osinga okwagala? Nga ne Basma amwagala. Muyimbi ki awo ye kunsinga okwagala? Omanyi nabo banyiizanyiiza dda. Mbadde ngenda okwogera. An example. Epasi mwagala kuba naye ebiseera mwayasama ebinyiiza. Ayasama yes. Epasi bamuyita atugonza, kyaligonza. Bagonza, okay? So I'm assuming igwe ne Basma mwina omuyimbi wammwe bamuyita Bagonza. Naye nga Basma we yakulira waliwo omuvubuka nga babeera naye era nga amuzina before meeting you and bamuyita Bagonza. Nga bamuyita Bagonza. Bwe muzaala omwana mumuyita Bagonza. Wangi senga asidi. Omwana oyo nga ayina gundi nyingi. Tokategedde. Nkategedde naye mpulira nga n'amagezi ganzigwamu mpola. The baby is called Fred Brown. Actual name Iga Brown. Iga Fred Brown. Junior. Bagambye Mickey has confirmed it. That what? Mickey has confirmed it. Mickey has confirmed it. Mulindeko, yes. Mulindeko senga asidi. Mickey has confirmed nti waliwo yamugamba aleke mukazi we, mukazi we agenda azinewo mukazi omulala. Yes. Anti Mickey si musajja ekimala. Kati Mickey asobola okubeezaawo omukazi mbunaagumirako ye. Balina okumwendako. Akakasajja tekalina nakasolo ka musumayo akikeewanira nino ku bantu. Tekalina waakanawo akasajja katalina waako kalabirawo. Ako kalina waaka kyako nga bw'okalaba. Kayinza okubugutanira mu kitanda tekalina makulu. Singa kalina waaka singa bakatenda naye tewali yakatenze. Waaka temuli. Kamanyi kuba kereri. Gwe nobanga buli mukazi akulekawo tawulira ayagala kukomawo. Ekitegeeza tolina waaka. Katuuka musinga ne kakaabira yaako koolaba kirabika. Bashi amusinga. Bashi singa oyo guy singa ina waka singa Bashi teyavayo kumwogera kusinga asirika singa kamunayo.
Jojo kila nakagambo bashki agamba nagamba I rent my own house but you want to come and see me from my own house? Akagamba tewakawulira. Mbumiki yali agenda mukyalira ayagala mukyalira mu nnyumba ye gy'asasula. Amukyalirayo kolaki? Abeera agala sompyo. Agala kumukyambua. Obusajja sajja obwasamira abakazi tebuba na waaka. Bamikwano ndiwo okubajjukiza mbuno okuwagira senga asidi kiyamba gwandaba tapping alive. Waliyo abamperekereza ebigambo abamu ne bampereza ne WhatsApp audio. Mbwe senga asidi goliko ajja kulaga ensi. Neŋŋamba nze ngenda n'omuntu gwe manyi kyokala azze na abantu abeeyisako nga baluwi. Kati senga asidi nze namwagala olw'empisa zembi yazindagadda. Kati kiki muŋŋamba kisira? Era waŋŋamba oli faani wange lulinga tebanaba nakusiba. Yes. Waŋŋamba senga asidizo ndi faani wabyokola byenjagalira ddala. Okitegeera. Kati bo bali balowooza ndowooza nti naakakulaba. Nze mpangade ne senga asidi ebbanga ddene tetuyombangako. Luwira kyana wangala na senga asidi myezi giwera mukaaga. Respect each other. Abana tebalina respect for each other. Bagala okweyisaamu amaaso. Kati be bagamba abalina empisa embi ababiri nga tuwangadde. Nze njagala okutegeeza Luwiraiti ntino waneeno we tuli gakyali mabaga bajjayo bujja byama naye akaseera kajja tuuka and we get rid of her tumulemese omutala guno nga tasaadde ogufuna yadde 10 ekyakomaaniina. Kakati Louis yakoze unforgivable sin. Yakubidde maama wa Hamu eyo unforgivable sin. Namukubira namugamba ki? Simanyi. Naye ekyo Louis ononyo olumbo olunaku ekyo wakoze kyaki. Neka tibane kankubulire. Ekisokera ddala Louis takimanyi ntino anyiizizza abantu bangi. She has irritated many people. Wano yavaayo n'avuma abasoga bonna bonna n'abamalawo. Mutapinge live. Abaya akamala okuvuma abasoga. Nakwata n'avuma abantu bonna bonna abakolya Museveni n'abamugoberera nti basiru tebalina magezi. Ningamba ono mwana omusiru. Ffe tukulidde ku mulembe gwa Museveni. Omanyi kitegeeza okukuza omwana ku mulembe ng'asobola okugenda ewa neighbor n'akomawo nga tabuze? Ensenda loleka omwana w'okufuluma bw'ataddamu kumulabako. Ffe tukulidde ku mulembe gwa Museveni. Akoze ebi naye n'ebirungi bibaddewo. Omanyi what it means senga asidi and you grow up nga tofunyeeko obulabe bwonna. Yes, bagala enkyukakyuka ti wali arwanisa Bobi Wine, but ebintu ebimu nga tebanayogera but processing him. So that's all manipulating. Have you ever had a man manipulate you? Ninaka audio kenonyo playing abantu. Era abasinga abamuvumye it is because tetwegwangako face to face n'omuvumirako mu maaso oba ogenda bakola banyinza okutuga niba nesinga sirika nkubura bakuna tomwami tasaade mugula amasepiki perception ya media eyo wasobola okugulira essimu kyokka atasobola kugula amasepiki ga mitwalo 13 g'ebiri. Sebo nze nteeka omwami wange omulungi ku pressure. Abantu kitoko. Pagambye ngulira amasepiki. Amasepiki. Sibagagula emirawo. Excuse me. Tewagagula. He won't do that. Tewagagula. We live within the budget. We spend within the budget. Okay? Yeah, nothing extra unless we need the extra. Omuntu eyankwata bamuyita Douglas Lubega. He's an actor. Yeah, he raped me at 5 years of age. Nasibibwa waka. Nasanga waka. Tell us, take us through that process. What really happened? Okay, so Douglas Lubega yali yakwata omwana gye yali awangalira. Waliwo paati nga Louis agamba.
Watching gamba. And I said I don't want to watch that. What do you want to watch? I said I want to watch something else. I want to watch something that's for kids. You can talk to him well. Trying to speak to your sister very well. Mulinde waliwo akavidiyo nga Luwi ayogera ebigambo ebyekisiru kansooke nkaba yagambye mbu banafukanguga newaka Unagambye Fresha Louis was your friend. Bana iba mikwano nsobola kubira mukwano gwange but I don't enable stupidity. Okolera ebintu kugamba nga nagwempa amagezi. Kinja kusanga Anatalia Ozi nga ayina kyayogedde kitanyumidde ne muddamu oba nembaako nekyenteesa ku kyayogedde. So nekya politics nawulira bye saayagala kuwulira nenjogera according to how I felt. Yeah, Cynthia was pretending about it oba what. Naye kati nafuna abantu be nali nkolagana nabo mu bintu bya people power ne batandika okungamba kati Louis walabe ssente za mpuuga tulina ozongerako awo oba I don't want that in my life. Sagala kuntegeerera sente ziyinza okujja nze nezaba naye neŋŋamba ekyo si kyamakulu ne sijja kiwa magezi tutandika okungamba kati omulabo oyo alabika yalidde olaba tayogedde ku ssente za mpunga. I want to know interest is change. We've had it all. Tumuwadde obudde bungi kyetaaga okukyuka. And I am a result of enfuga ya Museveni embi, mwami Museveni embi. Awo wembadde noonyotuuka era nenda kaba. Abaffe kumaaso enfuga kyembi gyayogerako. Mama kakana. Meanwhile, Mickey tukyatulinze otunnyonnyola lwaki wali tomazisa mu. Yes. Enfuga ya President Museveni. President Museveni ye yagamba Lubega akuzine. President Museveni Luwiraiti ye yakugamba ogambe tata wo mbuno okoye okusoma mu S4 ogende otunde mana. Ye yakutuma. Wanji omukazi yajja n'agamba taata we taata nkoyo okusoma mu S3 tatudde na S4 abantu what had happened wali lubuto lwa Yunusu abantu wafuna olubuto lwa Yunusu bagambe kakati abo President Museveni aliyingira muwa Ludawa President Museveni akai ndoza ali alowooza President Museveni alina okuweereza abamagye babiri wawe bamukuumi anti obute gabagaba era nze ndi victim wa President Museveni abaana ba President Museveni be bakwebakako cabinet minister mu cabinet ya Museveni yakwebakako oba Sengasidi obuzibu tusinga okubona bonti Govayo kugamba nti ndi product yefuga bira President Museveni okuba bakwata mu kifo ky'okunenya bazadde bo kati President Museveni yandiyese emirimu gyegwanga najje nakuka. Yeah, Cynthia was pretending about it oba what. Naye kati nafuna abantu be nali nkolagana nabo mu bintu bya people power ne batandika okungamba kati Louis walabe ssente za mpuuga tulina ozongerako awo oba I don't want that in my life. Sagala kuntegeerera sente ziyinza okujja nze nezeba naye neŋŋamba ekyo si kyamakulu ne sijja kiwa magezi ate tandika okungamba kati omulabo I want to know interest you. Interest is change.
we've had it all. Tumwadde obudde bungi kyetaaga okukyuka. And I am a result of enfuga ya Museveni embi, Mwami Museveni embi. I was raped at 5 years of Louis right. Museveni ye yatuma family yo bezalemu. Museveni ye yatuma incest in your family. Louis right. Oina muganda o bamwita Mariam. Mama wa Mariam yamuzala mu muganda we mukojjawe. Ne Mariam naye nazaala mu muganda we ayitibwa Adam. Louis right. Nozina bawa Mariam oyo shake wait let me get the name. Bidim Odi. Omwana yagambye senga asidi akudepressinga ne line ejiyo ne future generation yo nana agidepressinga. Wait. Yes. Louis ogenda tegera lwaki bamuyita senga asidi. Walinnya ya majedi yale. Mpulira bibyo. Mada kayusidiero keeko oba tuwongeremu. Mada wino ba receipt tuzina family eyo yonna tetugenda gitaliza. Kibinyo kuswala. Munansinywa mikwano nzigaddeyo kubanga bangi nnyo muri comment section mwaka nnyo. Kyobula nzigaddeyo naye kibinyo okweswaza sengasi. Galawo mada. Oyo mwana aina inner pain. Abeere nayo sifa bagimuwa. Zikidde. Esimu yange. Tugenda ndala. Esimu yange ezikidde. 300k yalaba mundu 3 miliyoni. Mukwano. Tugenda kugogola amaaso ogenda kutegeera. Musimanza ina ekumuuleko. Obanze linda akamala okuvaako. Katikamba buli ya mikwano abantu oyo Louis aina inner pain. Indawundu. Aina inner pain indawundu. Indawundu. Era inner pain yemuleteddwa okubanga adduka ku kyalo kyonna. Onaga pressure Louis will have you tomorrow. Nzeba mikwano I don't fear Louis light. If she wants to come out and insult me I'm ready. Aveyo akole kyonna kyankola. And okwogera bineno byonna nze sava ene mwegana nti she wasn't my friend. She's my friend, but how can you be my friend ngonswaza nga wegeze byekisiro? How can you be ngokole byekisiro and you want me to enable your stupidity? Banange nze ndi real friend wowe okole byekisiro nkugambirawo. Ayali agalanze mu sugar coating emugambe byokola birungi nnyo mukubire n'engali z'omwanguka. Kiche yali akolawo ekirungi. Mwagala okuwabya mikwano gyammwe. Mubeere nga bamazima mukwano go mugambe byokoze bya kisiru. Baba kuchawe. Pressure yantamye bamusasudde sente senga asidi n'ava mu bachalibe. Mbwana yavuma sefu konze sabingiramu ebya sefuko. Nange ninebuza nengamba bwabanga laba kye nalikola kyamba kite yangamba kulaki yayandeka n'empaba. Ngagwe wazeno muwabula. Era namuwabula nimugamba mu bigambo byange byenkuwabudde temuli kigambo kikuvumye. Nze nsobola okuvuma wemba njagala but nkuwadde ekitiibwa. Wandibadde osirika. Adduka mu bibinja mbu yegatta ne baddeno bwe banjogerako ebyekisiro. Lubira eti weefula omuntu alina class naye ogenda otya ne ku live zaawo baddeno abaalemwa. Oyo ddeno nga bw'afa kati abantu 10 bamuziika n'entaana ye basobola okumala emyezi 6 nga tebagitereka nkose minti. Laba abantu beweesibako. Laba kati gye wadda. Laba ettulu balyogwamu. Laba abantu beweerinaanya. Ne bakusika eriyo n'ayogera ebyekisiru ku live zaabwe eno ne bakeneka. Novaako ne baleeta abantu abatakwagala ne bakwogerako. Jeje mikwano gwe gy'olabanga ejja ddala. This girl needs to go and buy a brain. Taina magezi, ataina n'obuzibu bwe bayita verbal diarrhea. Verbal diarrhea. Wandiika inti ekiddukano ky'omumwa. Omwana alina verbal diarrhea. Gwe n'obanga buli kaseera oli determined okwogera kasasiro. Banno kasasiro bamufulumya gwe kasasiro osesema musesemi.
Banayi mukwano yagala tukugumiikirize empaka ddi. Omuntu bw'afa tamanya nti afudde. Wabula abamwetolodde basinga okuwulira obulumi. Kye kimu nga n'omuntu musiru. Kati luwi fe abamwetolodde fe abasinga okuwulira obulumi bw'obusiru bwe. Ye tabuwulira. N'omwana nayogera ekigambo n'owulira obulumi n'ogamba naye nga tuswala. N'oyita emitwalo 3 miliyoni 3. Ate n'osigala nga weekaza. Okitegeera. Mbo proving a point gye receipt. Kati bw'omwa akusekerera buli jodda. Mbaga omuwala yawunga n'emitwalo 3 agiyita emitwalo 3 agiyita miliyoni 3. Ekyo lano mukati tasakola mistake yo kuyita emitwalo 3 miliyoni 3. Esente tebagikolera mu nsobi. Oba takwata ngako kusente bwezi tukubanga. Nkubulye Louis right. Awo nabona bewe gata nabo ne mwasamira ku live ne mutwasamira. Njaga okutegeza kwabona tewali muntu asobola kututiisa. Tebalina kyebali. Awo nabona bewe sibasibako okwata ku bisubi. Nobange embodoli epame ku tem bisubi. Tewali agenda kuyamba. Ola ni mama Fina. Yavaye na kugamba mulatu nagamba erijo walampye amaje. Yali akirabirawo. Mbu pressure oli wankwe enkwe ziriwa. Nsabantu bansesa. Naye wamuvumadi. Samuvuma navaye ne mugamba bugambi Louis ati sengasidi yakoze obyo kugambako. Kankubule sengasidi olani Queen w'Ebungereza bamugambako kati Louis ati yani atagambwako nti gwe bagamba ku bika kujja ku. Asiba agamba ku Museveni. Asiba agamba ku Museveni, asiba agamba ku bantu abali mu parliament, asiba agamba ku bantu abali wano mu society. Yo bamugamba ko ntize temungambako. Gwani mukwano. Gwani Louis right. Tujja kugambako. You post your nonsense on social media, Olmani mutugamba mind your own business. We are on part 7, episode 5 of your nonsense. Minding your nonsense. Mbu mind your business. Kusoboka we shall mind your business. Bobo jiteka sabu. Yes. Tetugenda kusirika. Bakole ebintu publicly ebyekisiru olumani bagamba wandize mu inbox n'ongamba. We shall respond publicly. We shall respond publicly. Tebagenda tu. Aren't they want fake friends? Bagala emikwano ejiri fake. Yes. Louis twamugamba tokola kivulu ekyo tokola bintu bya kisiru nasindikira senga akalango mbwa mu advertising. Are you mentally perturbed? Twakugamba bachalibo mwagala batya. By the mbadenda baka video, mbadenda baba ka video senga ya mugambi. Louis right yade yogeza mbusimeya saside mama wa senga asidi senga na mugamba to sasida moti togeza n'omusomi mama wange. Yefulantu wampisa nyota sawa kujayo mbaja asaside bazade otabinza. Yasoka omuleta togeza no sasira moti mwana wa nyoko lwacho sasira coach. Yes. Maintain the momentum. Empaka za bikuwunya akoleka awunye kakiwulire. Yes, togeza. Yo omuntu ne yakubidde mukadde wenda kasiya gangenda kumala mu emizi naawe. Ogenda kubera example eri abalala. Mujja tegera nti ebi line ezimu temwina zikulosinga. Mutanizo tulira kama zisebe ebintu by'ekisiru. Tuge. Kale. Ayina nakalaka yayogedda onagamba mwena abangamba ko wanene muvuma abantu. Tuvuma abantu but we don't irritate people. Waliwo enjawulo y'okuirritate abantu n'okubavuma. Ali mu competition okuwangula fa abavuma abantu oba. Anti mbu akola kyagatulaga nti naye asobola okulaba byetukola era naye asobola okumalako. Bamugambye ne bamugamba wali abantu abavuma abantu okuvuma okubatuuse oliwa. Bwasanga neighbor we nga yepamidde naye nga yepamira. Gamba okujjako obusirusiru kati obufumbo ani atali mu bufumbo fa abatali mu bufumbo manji gufe naye ani ali mu kutunda ebintu by'omu nnyumba atunda fridge agitunda by the way atumukubira akalango madako mada senga akalabye ka video mada atunda bya munju
Nemo kamba senga dikakule kinene kintu. Luwi ekyazemu n'avayo n'agamba ntino ye teyawayiriza namyalo nti namyalo yayagala kumusiba nti byali byaddala nti yagala kumusiba. Ningamba Luwi tebana yagala kumusiba. Gwe Luwi tinga bagadde okusiba. Tebana bakwagala. Bakuleka because toina impact gyokola ku society. Fabayogeranga society yonna ne kankana bakusibirawo. Gwe tebana kusiba because toina mugaso. Linda loli batuuka ku bongo ojja kulawo bati bakunone. Pressure on something. Njala kaisawo. Kati oyo bamuyita Mariam. Wanda Luwi bamuzaala mu kojjaawe. Njala kaisa. Balenga afaanana ng'ekikwekweto. Njala mukalikodi. Mama wa Mariam. Kanoga b'ogusologo. No, that's the real reason why wali America gwe kikazi gwe. Mulekerawo buzaabuza abantu. Ani. Mulekerawo buzaabuza abantu. Kati bloga. Nze simanyi oyo. Nyumba kika kyeno. Oyo Mariam owa Dubai Express atunda sharia amanya biki oyo. Yazala mu muganda we bamuyita Adam oyo. Mama wa Mariam yamuzaala mu kojjaawe era mama wa Mariam abeera Boston nenda mubaleetera naye Luwi ageyo omwana ono nga bwe yafumbirwa akasajja akatalina ssente but guess what Luwi yazina bawona family ya Luwi era tebakolagana Mariam takolaganira ddala ne Luwi era luli natandika wano okubyogerako Mariam nankubira nabalaze senga sidi watu lazidi nedda tuongere nga Mariam ankubira ongere ebikomo bya wano tebiwulira yampereza message wait namala na senga by the kamalo kulopera message nga agamba bambi senga nsonyi wanze omwana oyo yatutama wololo matako bichi bwe yamala how much can I give you namugamba nze tompa sente linda pona senga njala kulopera bagambye kota nudu za tata wa Luwi ito ogenda kuboba Jose au ogenda kuboba mukwano nenda zita senga sidi wetunayo akwezo nudu zituna dengulo ifananye ebimu bya ntiisa nze nazirise pressure mukwano ekinene kyawongo ino okwetegeka oyino eyo namba ya Mariam yiyo ngakubira ne mwogera for 2 minutes oyo muganda wo enamba ye yiyo tebagwa wazina bawe naye bannange kiwa ina akasagazi nesinga sidinze n'ebintu binsesa naye ate nenseko sizina olemwa ndakona ndete audio nga boogera ku musajja wa Mariam wenane Mariam ne yepamira ekivundu senga asidi munnange nze kintu kyenewunyiza ekyali kyansobedde nadi ndiawo ninsanga video nga Luwi yali agamba October Ferry nti gwani agenda okuwa abaana nga bayenda ku musajja ningamba how can a woman bring down another woman Luwi okoze enemies nenze ndabange nakuze eziweddeyo ani agenda okubudabudanga nange yandi kubudabudde onjasamidde bamikwano musajja wa Mariam bamuyita Elias Kigozi Shei Elias Kigozi mukwano ndiwo kutegeeza family ya Mariam it has incest era wegendereze nyaba na Mariam bakuzaalidde senga sidi kino kankibuulira abantu bonna bakiwulire olyako ebisiyaga nga tolidde muganda wo yes
You would already tozinye muganda wo. Kituufu ekyo. Bannange okufuna muganda wo kimanyi. N'otalya muganda wo. Olaba gavumenti ezisinga ebisiyaga tebiri criminalized wabula incest is. Incest is a world crime. Incest ogimanyi okuzaala mu muganda wo. Washiri oli ebisiyaga nga tozadde mu muganda wo bannange. Kyokka abeera ano ng'alamula abantu olw'okuba boonona mu ngeri ya njawulo okusinga ku ngeri gye boonoonamu. Mulekera okujajinga abantu kati gwe Luwiraiti bulijjo oyogera waneno ng'oyogera bubi ku bisiyaga ate mwewamu abantu beezina ba. Generational curses. Musajja wa Mariam leka mubalage. Unagambye you guys are going beyond but God is seeing you. Katonda jali atukubira mu. Katwasamira alinga n'amazi. Seboka. Katujjukiza. Famire gye wazaala mu famire ya kibi. Ere oyino kimanya anytime kigozi. Gwaozeza alabuzi Luwiraiti mu alabo olinga mwami kigozi. Mwami kigozi eyo family yuyo oyo mwami mumumanyi. Singa sidio nanje pozi yani? Unagambye kano ka pressure looks gejango kibira amatako gendo obulire government ku manyoko. Wammo badde ogamba ki? Musajja wa Mariam yuyo Elias kigozi. Yazina Luwiraiti muganda wa Mariam era Luwiraiti takolagana na Mariam nabayo. Nya abakazi bannange kati omusajja afaanana bw'ati akwewaka katya? Famire eno. Yuyo. Naye Luwi ageyeza. Ageyeza oyo muganda we. Yesiba kwaka akasajja kaavu akasajja choka kazi na Luwi. Nyesenga asijja abakazi mulimba akasajja kakusimba kati evivi. Pressure munange. Nedda mazima ddala akasajja nga kajja kentala busi nga kagamba walampa ekitanda. Mbwaine bavuga akataka bavuga pressure senga bagambye omusajja ayina edduuka ku Yesu amale nansana mu nnyumba za Suuna. Kati abalina amaduuka ku Kampala Boulevard boogere ki oyo atubulya wa Yesu amala. Batwalire akatire aliko enkaya nakasajja sirika mkwano sirika. Kati the owners of the maduka of the bizimbe. Ate n'ekirala ekyo era tekimujja kubanga yazina Luwiraiti si ensonga tetuli mukwogera ku bizimbo oba kiri mukwogera ku byakwezi n'aba family. Tuli mukwogera ku Luwiraiti yazze n'afojinga ekiboozi mbwe era nze nayagala bawa sister wange. Luwiraiti wazina bawa Mariam oba nedda? Unagai pressure you're overdoing. Ate n'ekirala Luwiraiti pressure you're overdoing it. I was quiet and she provoked me. She said ndi wankwe bansasudde. So njagala mulagiti wants me to be a problem. I can become a problem. So the music I gave her a chance to correct herself. Nino bubaka bwa Luwiraiti. Osimanze nandi mu inbox yenga mwegayirira to be my friend. Luwiraiti sisobola kwegayirira. Me I am a fucking brand. I cannot plead for you Luwiraiti. Nzokuja mu inbox yene kugamba rashti one blocking nze nadde njagala kubuuza nti obusirubo lwaki unfollowing not unblockinga. Nze tomanyira. Ngeko banange kamba nga nina obubaka bwe nina okuyisaawo moderator soko nteeko mu kinene nina obubaka bwe njagala okuwa Luwimizi directly. Luwimizi kankubuulire lekeraawo okugaba kapiteeni ewatali nnyina. Kapiteeni ono anti we all know. Kapiteeni yagambye ajja kudiiringa naawe mukwano. Luwimizi omwana gwogamba mbu wasenga asidi musajja mukulu abeera Ireland ategeera akola amanyi nnyina n'atali nnyina. Lekeraawo ebyo ebintu by'ekisiru. Yes. Lekeraawo ebyo ebintu by'amazzi gwe Luwiraiti. Lekeraawo okuwaayiriza. Senga asidi abaana be yazaala abamanyi. Ne baganda be abamanyi.
ate naffe tubamanyi Mizi bajja kuyira bwerere ebinnyo lwakugaba baana b'abasajja ogaba baana b'abasajja n'okugaba mugundi mutabani wa senga omwana w'omuto oba bamami w'omuto n'otandika omugabira senga bajja kukuba. Yes, kati awo muwulize mu kitono. Emboozi ya muganda wa emboozi ya Elias Kigozi eyazina Luwiraiti ne muganda we Maria muwulire. Naka video bwengendo okukabateera njagala mukalabe bulungi omwana omuwala oyunga nga nnyonnyola ensonga za sheeki omwana. Tufuna amapeera tumusabu. Asooka mbuuzi kyonna byonna ogenda mba bulogo okwanika si kakidibwa ekiti Hadija Kigozi Nindeeko wange mbalete tetugenda kusonyiwa Eriasi tekigenda kusoboka. Ono mbadde temumulaba alaba nnyo mukamera twakoma okukola sho nga tuli babiri long time. tebalina ati oba sikeeri yagatungaako alowooza ku makulu edda nkalesenga bayidawo emirimu kyo kiteekeddwa okuba nti tugenda mumyutinge mirimu ensonga z'omukwano sebo ogenda n'otabuli omwagalwawo kacyayi n'omuteramu akamuli n'omuteramu akantungaako Mwana amanyi omukwano naye kyembajjukiza bakyala ti omwana ono akyanoonya naye olina okujja nga olinamu ku ttooke nozala mumenyirira mugiraba ndowooza muwulira okwetunda eddoboozi nze Jonas Saints nkoleraganira ddala ne Busesa Media kusa ne HK Media naye nkolerayo ddala njagala byakukola ki omukyala akyusako omukyusa bw'ofumbira owa bbuki ofanyuma ndozala omumotoka badde benyoliranga muli ng'omusajja ow'ebweru mbu yafukumula mani omusimbi gwonna omusimbi kubanga naye womanyi obulamu bwa Uganda ebiseera ebisinga akasente kaba katini oyinza n'okwesanga nga yakoze bambi ku nteekateeka z'okuziika na buli kimu kuzindooza walaga engeri gye baleeseemu omwana oyo mu bitiibwa mu keesi abatulaba nga bwe bamulaba awo omwana oyo bw'atyo bwe yazze nga bagenda okumuzika kati teberezaamu obulamu bwe bubadde butya ku nsi no abadde abeera mu ggulu ly'oku nsi tosanga buli kyayagala wakisanga nina abawala nammwe mulina ensobi ze mukola toyinza kwagala musajja ali bwe aye n'omugattikanako omusajja eno olw'okuba bayiza abawala abasinga okimanyi tebalina bugumiikiriza nalabye abantu nga bansabulawo mu comment section nga bagamba weyoga by the way nti ono yansanyusa wembeera no eno emboozi mpanvu nnyo njagala awali paati ya Elias Kigozi njibaleetere bulungi nnyo wait because biibyo njagala njiba eddogo limazeewo amaka ga sheeyi mulindeeko njagala gira pressure first unmute yourself mbaleetere genda maaso nze nga bwe nnoonya akavidiyo bamikwano nze njagala okubategeeza ekintu kimu otyanga nnyo omuntu atalina kyakufiirwa oyo muntu abantu abatalina kyakufiirwa gye tuli when you start something omanya nti olugulidde ku pata era kasita otandika ekintu kyonna bwe kivaayo ne kikubalagala tokuba nduulu oba wakitandise tewali byakwekwasa nti be bantandika baagala kunnwanisa tebanjagala temuddeyo ne mulowooza nti tetubaagala mikwano tetulina budde obwo mwemalako emirembe mulina imaginary haters mbu tebanjagala omuntu avaayo nakuwa level toddeyo nolowooza nti takwagala baba bakuteeka mu kifo kyo muwakula entalo mulaba abantu be bakoze nammwe nga mulipira mwagala bakopa kamukirabe onagaye pressure oli wankwe ne Yesu nze ali mulyamu olukwe oba nnyoko nze amulyamu olukwe bameka bendiddemu enkwe abavudde nagawe pressure wankwe tonjasamira mukwano temunjasamira bw'oba okoze ekyamu kiba kikyamu olwo tushuga kooti ng'ebikyamu olw'okuba nti muli mikwano gyaffe
nobera mukwano gw'omuntu n'omuswaza swaza nga mwekole byekisiru nga temwagala babagambeko temutuswaza nammwe temutuswaza kakati ate n'ekirala mpozi nikyakinyagala nze okwogerako nze lubira ki nade sikulinako naye wavudde eno tandika okunjogerako n'abantu abawansi mungeyageya ebyekisiru we bakuwaga ningamba ono lubira ekyamanyiira nze we nabadde nkwogerako nasoose kwegatta n'abantu nenkwogerako wandinyombye nga sekinyomu nongamba pressure wankoze kino nakino wandivudde eno postinga video nange nenkwanukula naye ebyo byogenda nolope wabadde no kati dde naasobola kunkola ki eyo gye waddukidde nonjogerako basobola kunkola kyawo bonna booli nabo tiwali kubayi nakyasobola kunkola because I can get rid of all of you none of you can get rid of me and nze newe nakola ki nemukola okunoonyereza konna we munagenda okukola research mujja kukizuula nti nze gyenva tetunyoomebwa onagambye money has changed pressure singa nali muntu ali money minded singa nkoze ebyekisiru byonna wano ku internet nembimalayo because there are many people who have money and I have talked about them abo bonna ba Don Chris abo ba Louis bali basirise bonna ba influencer bamwe bali basirise nze yavayo nenjogera ku Don Chris kyemutegeeza nti am money minded singa nali money minded sandiyogedde ku Don Chris nangeze mu inbox yenne mugamba ngenda kusabula naye nsasulayo sentence like temumanyira gamba abantu nti nze am money minded I'm not that cheap mumbalemu amagezi mwagala kumanyira mubunisa enjiri nti mya money minded mwe mulaba Louis ito yani asobola muteeka mu sente mbuba mranise who is she do you think somebody can invest money in order to fight Louis Light come on namwe use your sense omuntu akwate sente mbu asasula omuntu baranise Louis Light oyo ali mu lulwana ki sometimes you people temulowooza mwagala buli kaseera tuoche kati singa nawagidde Louis Light singa nange ndi mukuswala nga banvuma nga bagamba laba omulalu wawagira mulalu munne you want me to get embarrassed like that ndi mulalu naye eddaluli yange terina bakuntuusaawo kuwagira bintu bya kisiru era nze bw'oba oli eyo ng'oli mukwano gwange n'okola ebyekisiru mukwano nze njavaayo nkugambeko bw'oba olaba nga nze ndi wanku akugambyeko ng'ogenda ng'onoonyayo emikwano emirala eginaakusirikirira gikugeye eginaakusirikirira okola ebyekisiru they enable your stupidity nze nange emikwano gyange gingambako emba nkoze ensobi n'abantu bwe bagambako tekitegeeza kubayo n'obakolako ntalo. You have to grow up and you understand that not every time that you're right. Omuntu yenna alowooza nga buli kaseera yabeera mu side ntuufu oyo omuntu aba musiru. Fena abantu tutambulira mu nsobi. When somebody comes out n'agamba nti oli mu nsobi, you embrace it. Naye gwe omuntu n'agamba nti oli mu nsobi, n'ogamba nti bankozeeko olutalo mulumanyi. Omuntu n'avaayo n'agambako bugambi Louis twakoze obyokola kino na kino. Oyo senga asidi yankozeeko olutalo nja kumulaga enkya. N'omutandika n'ogya ebifaananyi by'abaana be. Nomutandika ndio ebifaananyi bya family ye gwe bajje ebifaananyi bya family ye we mulugunya ate mulina ogwomuze mutandika entalumani mugamba bayina ebise by'abantu babaanisa pressure linda ko wano mute ngako abantu mba playingire eno gundi eri ku TikTok yuyo Elias lukwago mubiwulidde wate nnababiwulira tunyumize mama omukazi avuddeyo n'amwabya omukazi avuddeyo amutadde ku social media omukazi we gwabadde yakawasa omanyi baakola embaga yali y'amaanyi nika yali y'amaanyi era ebigambo byayitingana byayambuka nga babikirira ffe abaaliwo olutalo twalulabako munnange omukazi oyo avuddeyo n'agamba sheeko oyo mumulaba omusajja oyo si mwangu mumulabirawo mbw ayamba abantu akola kino akola kiri naye omutima gwa black neŋŋamba wano mbadde nakavaayo neŋŋamba abakyala abafumbo oti bannange bwe kibange ekiri mu bufumbo kitokota si kisaanikire muveeyo mukole meeting ey'amangu mulabule bannammwe abatannagendayo mbagaye nti eno gye mujja jangu nga weesibye ssatu kubanga mama wontu bwempuliriza interview neŋŋambako ono mama yagenda obufumbo tabwekirikiti akambi musajja nanzirakanako nakuba kibukubalira ku omwana kuto lindako ate ani akugambye ogikole times 2 unazoyiwa okuseka bannange ebyaffe ebyasibukwako mubiwulidde wate munababiwulire bannange mulindeeko mama omukazi avuddeyo n'amwabya omukazi avuddeyo amutadde ku social media omukazi gwabadde yakawasa ebigambo byayitingana byayambuka nga babikirira ffe abaaliwo olutalo twalulabako munnange omukazi oyo avuddeyo n'agamba sheeko oyo mumulaba omukazi we gwabadde yakawasa naye bakola embaga yali y'amaanyi nika yali y'amaanyi era ebigambo ani abigambye okweteeka mu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Annange ebya Sheyi Elias Lukwago mubiwulidde oba temunaba biwulira. Maama omukazi avuddeyo n'amwabya. Omukazi avuddeyo amutadde ku social media. Omukazi oyo gwabadde yakawasa. Omanyi baakola embaga yali y'amaanyi, nika yali y'amaanyi. Era ebigambo byayitingana byayambuka nga babikirira ffe abaaliwo olutalo twalulabako. Munnange omukazi oyo avuddeyo n'agamba Sheeko oyo mumulaba. Omusajja oyo si mwangu mumulabiraawo mbu ayamba abantu akola kino akola kiri naye omutima gwa bbulaaka ningamba wano mbadde nakavaayo nengamba abakyala abafumbo nti bannange bwe kibanga ekiri mu bufumbo kitokota si kisaanikire muveeyo mukole meeting ey'amangu mulabule bannammwe abatannagendayo mbagaye nti eno gye mujja jangu nga weesibye 3 kubanga maama wontu bwe mpuliriza interview nengamba ono nno maama yagenda obufumbo tabwetegekedde agambye musajja nanzikakkanako nakuba kibuuku ng'alinga akuba omwana omuto n'eddogo nze nalaba kakaawo eddogo naye mwalabe omusajja yankuba kibuuku oyo gwe mulaba naye kibuuku musajja oyo musimweze mulwadde mwami Kigozi mulese nga example nti yayagala muganda waani yawasa muganda wa Luwi ate nazina ne Luwi genda maaso pressure naye mwami Lubegeyo family gye wawasaamu leka ntukusabire mugende mu maaso naye mazima ddala Senga Asidi abantu abamu empisa zaabwe mumaze okukiraba nti they come from dysfunctional families tusobola kuba ng'ova mu family ekola ebintu ebyo bityo n'obaamu empisa ezitegeerekeka. I don't think you can have discipline. Gamba noyasamira abantu azifu gwotuukiridde nnyo era nze a product of Museveni's bad regime. Museveni yakugaana okusoma nido Senga Asidi kankubulira ekintu kinene Luwi ekintu ekyamuleta waneno n'afunako kulinnya yali Nopo era alina okugyesibako nga bw'asobola ennyo. Nange Luwi ayita okumuwa attention yange because yali ayogera ku Nopo, otherwise sandi muwadde attention okitegeera. So kati bwe yagirako eyo tiketi ya Nopo n'ayitawo bw'ati n'alaba nga bamutegeddetegeddeko ndowooza naga kati kambatuuke n'adda nga alipira buli omu. By the way, Luwi Mizi nakuwuliddeko nga mu bigambe ebingi ennyo bye wabadde oba ataala mbu I can never enter any office in Uganda. Mpozi gwe enteringawa? Oyo ne wagenda ku kitebe kya poliisi bamukwatirayo tafuluma ne waba agenze kuwabira nti babyesi tafuluma. What is Uganda? I mean offices Uganda oyagala nzingire mu kye kisooka nze mbeera Uganda. Ate oyingira muziriwa. Nkulaba waneeno wagenze mu duuka etunda amasuuka ag'omutwalo n'otandika bannange gana amasuuka ga mutwalo olwavuddaawo n'ogenda mu dduuka bannange eno mana wash nkyokka nno naawe obunya mana tobinkozesa era ayina okukuba obulanga ate sente anazijja walina okukuba obulango obumufaanana kati ngaago amasuuka ag'ogumu ekitundu yes ekyo kyo twakkiriza tokuba kalango ka mana woshi ng'owunye mana tekisoboka. Ewunya etya gwe Luwi yali akusembereddeko gwe yakuwunyira bulungi. Nsewe namusemberera akali ajozeza bulungi yayite ewunya era singa ali ewunya ngandi kutebyange n'engenda. By the way Luwi wali waawe kifaananyi wali ogira biba nga bwakola ki wait
Wait. Ninawo wana kafananyiko. Waliwo kafananyiko nga wennawe indako. Noti kafananyiko ka muganda wole kanka. Sengasidi waliyo ababadde bawagira Luwirayiti mabega wa Kateni saawa eno basidi senga Luwirayiti ali mu bizibu. Zivudeyo bamuwage neera. Oli yagambye nagamba ebintu Luwirayiti byayogerako alagira ddala nti babimunyumiza kubanga already twabiwulirako ng'abaali bavuma Sengasidi babimuvuma. Ekitegeeza Luwirayiti alina ebizibu. Njikulage yabadde ne wabula Luwi oli musiru. Yabadde ne lindako wano ka njikulage omanyi script. Yataddeko ekifaananyi kya Bobi Wine yali mu kuvuma abantu abali HIV positive. Nokala kati abanne bano abaana banno. Ate kamba buulire. Abantu think before you open your mouth to speak. Ekyo kintu kijja kubatuusa wala. Think before you open your mouth to speak. Bobola nga kyogenda okwogera kyonna tekikwatagana ng'obunira. Don't spread words with your mouth that you have not heard with your own ears and seen with your own eyes. Mujja kubeera mu buzibu. Nze kati Luwirayiti bwe nsikolenga bwekiti nsanga vidiyo gyalimu mbwatuka n'enseka. Nze ebintu by'ekisiru binsesa. Era mbwatuka n'enkuba kakule nimaani nsiikirira ningamba abantu abamu you're not good at being in life. Abantu abamu obulamu temubusobola era mwandibadde mufa bufi. Because how can you live life nga you're like that? Banange bafutu soja nabaddeko ne kifaananyi kya muganda wa Luwi nga afuuwa shisha. Lindako. Olagambi, look who is advising us, keep quiet. Me, I am a very intelligent man. That is why even when I go in trouble,